Enjawulo wakati wa Honorable Chakulanyi Sentamu Robert Bobi Wine ne Honorable Nsereko Mohammed. Lwaki Nsereko yagambye tali mulevu zogera na Chakulanyi? Yatidde kubagamba egalo ge mazima kubanze entunulira ndaba. Ekisooka, bw'oba wagira Chakulanyi Robert Sentamu tekitegeeza nti yasinga abalala okutegeera. Eyo nooza nupe rooza ndi Chakulanyi ajja tukwata tuteke mu mpale ze atambule mfu. Bw'obanga Chakulanyi yasobola okutoloka n'agenda ku ballot paper nga presidential candidate tekikwewuunyisa. Mu Uganda mulimu balake fools bangi. Kubanga mu America White House President Biden gy'atuula wabasinga okukuumibwa naye waliyo emmese n'ebiyenje n'omunya. Omunya gubeera buli wantu gwayitawa kati gwa kitalo nnyo mugezi nnyo kuba gubeera mu lubiri. Chakulanyi togenda kutukwata kutussa mu mpalezo. Abamu bajja kutya basirike ne waliwo abasajja nga nsirika asobola okuguma n'agenda mu kifo waita wasinga okubeerera w'amaanyi ate nga yawangula ne muganda we kubanga obusungu bwa nuupu obusinga buva kuba nti Honorable Nsereko yawangula muganda wa Chakulanyi. Abagamba nti Nsereko yabba mulimba omuntu bw'akutta bakusinziza amagezi. Dr. Tibi enjogera bibasukako nti kami ukaimima kalwadde kasirimu Museveni yakuwa omulimo ku social media. Museveni yakuwa omulimo kubukedde ne social media yajimpa. Bw'okebera Twitter handle eya Museveni asinga Bobi Wine abantu. Bwe mba muganda nti Museveni yabba akalulu n'aba bali ku Twitter Museveni yababba. Yababba ku Chakulanyi. Yemu abatazula ngeri muntu gye ababba munki kuba muli bagezi. Nupu is everywhere. Nupu is everywhere. Nemu uze teri iwe. Uze wano wendi teri iwe. Wano ndiku serena. Wano teri iwe nupu. Nemu mpali yanga temuli nupu. Nemu ama wangeta wagira nupu. Dokta tiwe mbasi wagira nupu. Na hapa labanji. Kubana ya sinze nsingama kezi. Zile kunsonga. Enja ulo ya Chakulanyi Sentamu ne Honorable Nsereko eriemu. Nsereko tanywa njaga. Ate Chakulanyi anywe njaga. Yabalimba ati yajivako Chakulanyi anywe njaga. Era video nyingi zakola nga faba mumanyi nabamuliranye kubaze Chakulanyi mumanyi nkoze na ebanga gwanvu omulabange emukubye nenga ali mu addressing nga kibiina abantu batudde eri bamba dobukofira bad principal everywhere emukusoka kisiwa gira Chakulanyi namala P7 ekibengo primary school ku mulembe gwa kawuka buluno ne Noah Mawagali natula P7 mu 2 mukage nakuzo mwezi nga 2 ne 3 November Nesebonga abantu oyagala mutulowoze senti bagenda kusiba emmotoka mu Kampala Chakulanyi nga ye president commander in chief of the armed forces nga yagenda kuyiwala ena abala sente ezifulumye nga yakulira Bank of Uganda nga yadumi so Chakulanyi Nsereko tanywa njaga ate Chakulanyi anywe njaga bino mbyogera njagala mulete Chakulanyi wano wenyimiridde tumutwale mu laboratory tukeberera astisini yasembye dio kunywe njaga nolo tamukebera mu laboratory okumunya ko obunya oba tutwale mbwa ya police ekebere njaga Chakulanyi gena munu memoze mpale kubagenda kuba unye njaga kati omuntu anywe njaga ali amayirungi nejjo baba nalwiso yachogeddeko omuntu anywe njaga omuntu ali amayirungi omuntu anya segereti omuntu anyo omwenge ne gumukuba agera wati kana okutegera tachi ategera taina kya gama echo chiqualifying Nsereko okubako kya yogera era nabagambi nti Nsereko nkwegayiridde mungu akuwadde sente genda ogule nupu ekibiina kyonna wali ku office zaabwe kama okya tukubemu ebiyumba byenkoka abantu batunda amagi bafune emirimu kubanga we principal wabwe abange gwanga Uganda the part of Africa nga Chakulanyi tukwata tusindikira ebivubuka bituwemule bawe mule buli muntu yenna ebyo ebintu abiko pa South Africa wa malema kubanga South Africa yense obusinga ebiddugavu ebitaina mpisa ababbi abafera abayaye abalwanira mu parliament buli kaseera era Chakulanyi wasoko kuingira mu parliament twasoko kulaba mu entalo abantu nga balwanagana okwekuba ne tulabazaake nga agala kuba agala kuba jenu katumba luyi nuka kati bino bichichi ebyo Chakulanyi mbu yale senchuka chuka babanga Museveni mubi Museveni nga mutemu Museveni nga taina magezi Museveni nga tumukoye. That is that the best way of removing Museveni on power? Kati nze nga ngoberera abo. Dokta Tiamale.
omusajja avuga benzi, omuntu afuna amagezi nengenda kusibia motors nengule motoka nga anzija nga mpagira kyagula nyimbu ye president commander in chief of the armed forces. Neda baba hona lebo nsereko webale nyo kuleteka liwalese era nakola ko David ye mabega nga ngati abavuko bagenda kuvuma hona lebo nsereko neki ayogera kitufu omuntu yajja weddembe nakubadde we have human rights omuntu yajja weddembe okulingiza mulamu bw'abantu sandi ogedde ndi kyagula nyo nyenjaga negwa soko kuleta abavubuka bavumenga abantu nembulamu bwabo bwabulijjo lwaki abantu bali bakya bakasuku yawerekera ngo muyimbi okuva ku stage paka mu kisenge jyasula naleta obwerere bwabwe ku mpewo kyagulanya okutte bannabyabufuzi n'abali mu nnupu bennyini bakwekeka okutte bannabyabufuzi bunagala basa mu mpaliyo ng'osindika abavubuka babavume gwe n'otambula kyere gy'olira ssente embasiya zeebwerwa eggwanga nawa gy'otambulira n'okomawo muzisibanya zaake yasudde ssente zanita amango lwaki taawe yazironda kibi nnyo omuvubuka munnange gwe ali ku social media okuwa false hope ne bakulimba Museveni agenda kuvaako nca ng'ate gw'agenda agenda kulekako mutabani we tebakulimba nti nsereko musiru tewali mugagga musiru omuntu amaze mu parliament emyaka kisoba mu 10 toloza nti musiru tokirowooza akoti Museveni amufuze emyaka 40 musiru nedda ate buli abaawukanako si musiru wabula eyo ndowooza ya mukama wammwe mulira gw'oyita naye nkulabirukulira empisa ze mwana mu byavubya nnyina kyagulanye bwe tubanga tulaba abavubuka banno buli muntu akuwe mulaka wansi ku profile picture ye ojasango kyagulanye aina gurupu ye eryoligina evuma aina n'endala bano abagoberera bannaabwe abavuma naye nga kyagulanye ye kabaka w'okuvuma n'okuwemula buli muntu wa naye ebyo binaakoma ddi the power of Africa eggwanga buli omuli ajjamu ne yeesiimisa lwaki kyagulanye olowooza nti ojja kukyusa eggwanga okuvuma n'okuwemula ogende sawo ebweru newe kubya ebifaananyi nze kyagulanye sikukkiririza muganda wange ekyo nkubuulira kubanga onywa enjaga wano hona lebo nsereko ya posti ng'omwana w'omwaka oguwedde ku birthday mwavuma omwana omuto mwamuwemula ne mumuvuma kubanga ezo zenkola za kyagulanyi muvume gundi muvume katikkiro muvume n'abagereka muvume kabaka muvume Museveni banyanzi bonna ne bwana abayisimanga etteeka lya hona lebo nsereko limukwata ne bwana ba dokita T litukwate senate abantu ensa edde ku social media kubanga social media omuntu asobola kuyigirako ebintu ebikyusa obulamu bwe ng'okutunga n'okubajja ebintu byonnaku ebiri ku social media naye kyagulanyi yasalawo ali ku luuti ng'abavubuka abawemula abantu n'oba some false hope abaana bafe olwaliro bagoberera kyagulanyi kyokka gwe bagoberera anywa enjaga bwe tumulonda n'agwira eddalu ku ntebe ani ayinza okwesiga omunywa enjaga kyagulanyi onywa enjaga ne ku makya oginywedde biro sandi byogedde nga musajja munnange kuswaza naye naawe otuswaza otusindikira abavubuka batuvume nga batwalwala siriimu kati mutambuza emimwa gyawunalebo nsereko mbwalinga akagege mbuyalwala siriimu mbutalina magezi ebyo kyagulanyi gwabikulira n'ovuma katikkiro n'ogamuhoozi nti anywa omwenge ate mwagunywanga babiri kubanga naawe onywa ne gukuba ne bakuteeka mu kitundu le mabega n'okutegeera tokyategeera enjaga ekkuba n'ojjawo kama okyawo nze nkulaba emirundi mingi nemanyi kati kyagulanyi anywedde enjaga kati nga nze omusajja omukulu avuga benzi nga nze njagobera kyagulanyi bannange munansaasira bannuupu naye honalebo nsereko weebale muvubuka munnange waliwo ekigambo kye bayita with time most of the word is in physics kirimu ekigambo with respect to time velocity is the change of distance is the change of distance is the rate of change of distance with respect to time velocity speed mulimu time momentum mulimu time ebigambo ebisinga mu physics birimu ekigambo kye bayita time abavubuka boononedde obudde ku mulembe gwa kyagulanyi atalina gy'abatwala yabaga nti Museveni agenda kumuggyako mwezi ogu Museveni agenda kumalako ekisanja kya myaka etaano kyagulanyi tate kye yali akoze naye ojja kuweza emyaka 40 ng'oli omukadde omusiru waliwo abakadde bendaba mu nnuupu abambadde obukoofiira mbu nabo bannankyukakyuka n'obabuuza nti ku mulembe gwa miini mwali mukola ki Museveni yababbako kalinaazamwe nti nedda abamugobera kyagulanyi kubanga obulamu bwabalema ne mufuna ambuleera mwe mwekweka nowanda mulina akabonero ka ambuleera ndi ekyo kiddukiro kyaboonoonyi temugenda kutuwemula bafulu figa bonna baava mu nnuupu baashibaga bonna bemuga nti bamuwola baava mu nnuupu ne bwana abayisima etteeka limukwate ne bwana abadokita T etteeka limukwate onalebo nsereko weebale nnyo
Naye ndalebo nsereko tajja kwanukula kyagulanyi. Mwagambe bitalina makulu tebabiwa makulu. Lwaki ayogedde ku nsereko? Kitegeeza birina amakulu abamukutte waluma. Onalebo nsereko weebale wakuteene manojikuba kyagulanyi byekibomba mu kabina kati buli kasasiro yenna agenda kufuluma. Naye kyagulanyi onywe enjaga. Njaga lwokibajjukiza kyagulanyi muyaga. Bannayuganda mwenna eno nkubye eggwanga mujje ekisooka. Pulezidenti waffe tagenda kumanyirwa bantu na kino ekifaanana ng'omuntu kimumanyire. Ekisooka Facebook e Uganda baagijjako. Lina eddubu ligikozesa illegally. Ekyo kyakubiri. Kireetaleeta ebiteeka byakyo eby'okutuggyako freedom of speech ne freedom of expression. Tetugenda kukikkiriza. Mbasaba peji yono mwami yeno jemulaba wano. Wobo baddo mfollowinga making a sure anti rabikanganze wano kiraga kano kabuluwe kati simu followinga. Tutandiko kulipotinga page ye. Mbako olaba na Uganda mutandiko kujiripotinga mpaka we bajijayo guno mulembe gwaffe gwa bavubuka twetegerera tewachi ali kututegerera.